أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو نقرأ جو الله سبحانه وتعالى يتلازي obulamu bw'ensi buno abantu abasinga obungi babuyitamu nga tebaganyuddwa, okuggyako okubeera nga bafunyemu mbeera ya mizannyo, kunyumirwa mizannyo n'ebintu ebyokwegayaalizaako obwegayaaliza, naye bubasaze tebafunyemu ntanda gye bagenda kwanjula eri Allah subhanahu wa ta'ala y'amakulu. Majority basaliddwa. Hadisi akayinza okukubula baali abavubuka baali bakwasi ba bigwo, laibu gyemizanyo egyaliwo kusika muguwa, ate kati waliwo bidongo. Bulamu bw'ensi abantu baagala nnyo kulya buli live ne bava ku mulamu ogwatutondesa. Allah gwe yayogera nti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, saakola majinni n'abantu kubaleeta ku nsi kuno okujjako ng'omulamu akunsinza. Bagamba abantu abo baali badde bafumiikiriza nnyo ne baganyulwa, ne basobola okukolerera obulamu obwannamaddala obw'enkya. Aya ne tugiraba, Allah n'aga nti abantu beefuula bwe baba mu buzibu bakkiriza nti Allah gyali, obuzibu babuwona. idha hum yushrikun, kugenda okulaba nga ate bakola shiriki. Allah bamugattako ebirala era basobole obutakkiriza nti Allah yabakoledde. Jo Allah subhanahu wa ta'ala yatulaze nti abawarabu ewaabwe mulimu abakuraishi, mulimu abatamimi, mulimu n'abantu ab'ebika ebirala, naye abakuraishi balina enkizo. Allah yabawa ekitiibwa olw'okubeera nti be bawangaalira awali enju ya Allah. Enju eyo ezze egulumizibwa emabega eyo okuva ku Ibrahimu alayhi salaam, nga n'obusiraamu tebunnajja. Kati abantu abaabeeranga abalangira abakuraishi be baabeeranga wali Kaaba, ebika ebirala byonna byalinga Allah subhanahu wa ta'ala yabawo okutya abakuraishi. Balangira ng'Abaganda bwe batya abalangira. Omusanga eyo ng'empale zaayulika yenna atobye omwenge naga nze ndi mulangira akoona ku kifuba. Eno bagamba abantu babbeeyi abo balangira, naye obulangira leero bukyakola. Allah agamba Abawarabu kiki ekibaganya okukkiriza nga nze yabafuulira ekibuga kyabwe ekyemirembe ne mbaliisa mu nsi etalimu kulima. Baali basuubuzi nga basuubula Yemen mu maserengeta n'emambuka eshami. Allah agamba mu surati al-Ilafi Quraishin, okusinziira ng'Abakuraisi bwe bakimanyiira, balina ilafihim, okumanyira kwabwe kwe baalina nga bakimanyiira buli mwaka nti balina rihlata shitaa'i wa sayf. Balina okumanyira nti buli mwaka tulina okutindigga eggendo mu sayf, mu musana, mu shita ne mu ttoggo. Musana bagendanga ne basuubula mu maserengeta, mu ttoggo ne bagenda mu mambuka. Nga bwe beemanyiiza enkola eyo, Allah agamba nti kisaanyidde beemanyiize falyabudu rabba hadha albayt, basaanye bakyemanyiize nti buli mwaka balina okukola hijja, buli mwaka balina okulambula, buli ssaawa balina okulambula rabba hadha albayt, kibeere nakyo mu ebyo ebimanyiirwa buli ssaawa. Nga bwe beemanyiiza kiri kati, nga bwegamba wano Abaganda, nga bwe mwamanyira okugula amapipa ne mutega enseenene nga mukyerinda buli mwaka, mwemanyiize n'okgendanga e Makka mwetegeke mugende mukole hijja, mukiteeke mu bintu bimumanyiiridde ebyolubeerera. Lwaki? Kubanga
alladhi at'amahum Allah yabaliisa min ju'in mutafanjala kati fenna tufunulira abantu mu Kampala omwo abatalima abajitirivu abalinga obuloolo naye nga buli omu yalidde yanywedde at'amahum min ju' abaliisa ne mutafanjala wa amanahum min khawf n'abawonya okutya nga buli mutambulira muba mu mirembe olwogera obwogezi nti ono mukuraiso mwana wattu abantu bamanya bannaabwe omusoga ayogera bwogezi wano akagambo kamweka nomanya nti ono musoga tosobola kukitegeera nga omusoga ayogedde bundi gweoyogedde naye okusinzira ku kagambo ako koyogedde olabika oli muki musoga olulimi lukutegeeza gyogwa omuntu olwo ayogera bwogezi nomanya gundi oli muganda gwe n'omunyolo n'omuganda era omuganda ne bwaserere omanya nti aseredde naye omutoolo omanya nti gundi gwe oli mutoolo naye watagaye nti ndi mutoolo kati n'abakurayisi babamanyanga olwogera nakani gundi oli mukurayisi wedda tulina muntu mukulu bwati banne basiba wano tuli waliwo omugenyi omukulu atukyalidde bebakolesi bakamba bafa bambejja aba tuli kusalamu bamanya kusinzira akisenti yo Allah agamba abawarabu mmwe temwaliganye kukkiriza abakuraishi Muhammadi ng'ate ava mu mmwe lwaki awalam yaraw abantu abo tebalaba tebasobola kulaba endaba erimu okufumiikiriza anna ja'alna haraman aminan nti ffe twabafuulira haramu yaabwe nga ya mirembe haramu kiki haramu mwawulabe nti ensalo za tawuni kanso gyeyita ensalo za haramu abeno mu Uganda bagita hurumu bagita hurumu naye mubabu bagita haramu tewalaba nti ffe twabafuulira ensalo za Makka zonna gyeyita nti aminan ffe twagifuula ey'emirembe entebe enkimu mu aya endala Ibrahimu yeyasaba idduwe ij'al hadha albalada aminan ay Allah nfuulira ensi eno oba ekibuga kino eky'emirembe warzuku ahlahu min athamarat man amana minhum billah qala wa man kafara famatuhu qalil summa aqarruhu ila adhabin alim suratul baqara aminan si ya mirembe mwaya n'agamba nti faman dakhalahu kana aminan ayingira mu haram mu nsalo za Makka tawuni kanso eyo gyeyita kana aminan aba wa mirembe Allah agambye nti walam yaraw tebalaba anna ja'alna nti ffe twabafuulira haraman aminan ensalo za Makka gyeyita yonna nga mirembe myereere naye abali ebweru wa Makka wayutakhaffafu nnaasu min hawlihim naye nga bagajambulwa abantu abali emabbali g'ensalo za Makka abali ebweru w'e Makka n'omala ofuluma ebweru ng'omanya nti oyolekedde ki naye bw'oyingira mu Makka obeera wa mirembe naye bw'omala n'ofuluma mu Makka oba abantu ababeera ebweru w'Abakuraishi abo batulugunyizibwa buli kadde be banyagibwa mu nguudo be babbibwa be bakubwa ku boodabooda obutayimbwa abali ebweru wa Makka bali ku buzibu abali ebweru w'abantu abali mu Makka batulugunyizibwa naye mmwe temulaba ab'omu Makka wakati Muhammadi mwazaalibwa nti kibuga kyammwe nakifuule kiri peace kyeddembe kirimu emirembe peaceful n'agamba nti afa bilbatili yu'minun ebikyamu bye baagala okusigala nga bakkiriza bikyamu bye basinzanga biki masanamu amasanamu ge mwagala okusigala nago wa binicmati llahi yakfurun ekyengera kya Allah busiraamu kye baagala okupinga kyengera obusiraamu kyengera alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati kyengera kyange kijjudde busiraamu ajjudde
era bwe tuba tusaba oluusi nga baimamu boogera nti wakafa biha kitumala mu byengalo byonna ebiri ku nsi obusiraamu butumala okwenyumiriza okuba nti tuli basiraamu kikumala okuba ekyengera okujjako nga tewabutegeera okimanyi nti obusiraamu businga sente olwaleero sente mumeka zebayinza okukuwa olokoke kakikawe naye guyinza okuseerera haji isaaka sente mumeka zowulya zebayinza okukuwa nti haji isaaka tuyambe olangirize mu paaka nti aleeruuya olokose bakuwa sente tekisoboka teriyo sente zigula haji isaaka kumujja mu busiraamu teziriyo asigala ku capati ze kafa biha mina ni'ima ekyengero kimumala okuba omugaga naye mwe abavubuka baleero bakusuubiza kabodaboda nodda ku paaka noganze n'obusiraamu bwantama dda era mbadde mubeezamu bizibu buli sawa kunaaba kwekubi bukyafuga obulungi allah afa bilbatili yuminuun abantu baagala kusigala nga bali ku bukyamu bwe bakkiririzaamu mwe abaganda mwagala kusigala nga mukkiririza mu bya buganda nga bikontagana n'ebya allah wa binicmati llahi yakfuruun ebyengera allah byeyabawa byokukkiriza mu busiraamu mubiwakanya kyo kisingako okuba ekituufu mwe abaganda bawano shiriki bye mwina mungu bw'atabasaasira okutuuka eri allah ng'akusiimye kiyinza tubeerera ekizibu kuba shiriki yatuyingira mu musaayi wannono mwenno mwesiimye abakuliddeko mu busiraamu naye genda ebbalibbali awali abasiraamu abatatulako mu taalimu kimanyi ti omusiraamu asobola okuwangaana amalako emyaka 5 nga tatuddeeko nga bwotudde wano naye nga ali mu tawuni kanso wano ilimu evuluugira wano erinnya ensi etaliko babujja myaka 5 nakulirawo nakaddiwa nga tatuulangako sheeke wasomeseza gye bali oba tebaliyo nagagga n'omulabira ddala ng'aliko obugaggu bw'obusiraamu buli kyomugamba takitegeera obusiraamu abwagalamu kuwasa kumuziikirako kozi neidi nejjuma mwabatayagala kutuula Qur'an mwesomerwa nga n'okugisoma temugisoma ate nga mwagala bwe mufa bayimaamu bakole ki ayinza okubatuukako nga mufudde bane tubere feya Qur'ani togisoma n'abaana bo togibaagaliza ne wakati eriiwo totulagako bwe bagisomera kakati ofudde ennaku 40 auzu billahi minash shaitani rrajim omuntu omuweereza byatayagala betawulira nti oba omuweereza ndagala temumpeereza nammwe ebintu nava ku nsinga nammwe mumanyisi bigubirire kati muntu awaanya shaali zibatuukako zibatuukako Qur'an zimuweereza al-Fatiha era mugane mbaweereza al-Fatiha yokkala al-Fatiha mu Qur'an nabano bakuwatema al-Fatiha yene kumala Qur'an ejine juzu 3 bakutema al-Fatiha bayina budde mwana tuwaitwa Qur'an ekugasanga litunzira man kana Qur'an bagireetera balamu hayya mukivumula mutyo omu tunzira man kana si abafudde Qur'an yajja litunzira man kana ate munne bakisoma teri yadduwataberako Yasini mu Yasini mulimu aya egamba litunzira man kana hayya tuli ku byaffe naye eno bagireetera balamu Siapa sih menjadi badi? Awalnya itu mobil apa macam? Litunzir man kana hayyan wa yahiqqa al-qawl. Kigambo kyaffe kigenda kukakata kwalifanga tagikkiririzaamu. Omusajja yafa tabikkiriza bino. Allah babeereyo nga baliza al-Fatiha. Muweereze basi. Ate waliwo bambi abali abayonta abalinda al-Fatiha bagenda kola bonna baba bagiswamiriza al-Fatiha nagamba jiwe Haji Ishaq al-Fatiha lahu nayo yiye Sheikh Ali al-Fatiha lahu akakana alikira abo bamala al-Fatiha bismillahir rahmanir rahim bali abadde bali kulayini abalinda bakandi imamu atazeyo tuli ba mwaka gujjala manzani Allahu akbar abana batujjem senga tebamusomezile kizibu etafunye
babadde bonna bali kulayini alfatiha sheekh alina gyalaga akomye kuba 3 ate twati bawandisi bonna mute nga bali tayari bagenda kufuna wali otuuse nga mulimu n'abakyayina bwogatte waljamii lmuslimina walmuslimani min mashariki lardi wa magharibiha bonna bagabana alfatiha barriha wa bahriha abafira ku nyanja negulukalu alfatiha lahum bonna batema alfatiha sheekh obafeya olusanya lw'emmere nomuno oteekako abakyayina ne bannayuganda mugabane fatiha lahu kati mu alfatiha mulimu meka allahu akbar ali oli bukodo nnyo ne waba wali fatiha yonne qur'ani yonna tebama للمسلمين والمسلمان بشرق الأرض ومغاربها الأحياء منهم والأموات والأموات كاي kituufu naye wali otuuse ku layini nga mulisimbye emmere ogenda okutuuka ne baga nti enkoko eweddewo wasigaddewo bijjanjalo nateeka walisijja okyabutika ogenda abaye eweddeyo nti eweddeyo sha ate akuvaakuba bikaroga nti bino ebijanjalo byadde bisigadde nze byonna mbitutte owemabega agala kulya akalo kakalu kati muno ababa balinze mulamanzaani okubateeka mu layini imamu asomye musanvu ate bali wanise 12 fena tuviiriddemu ne baddeyo nga banyiivu tulindira manzaani ekolaki singa mubadde mugenze kufuna buyambi nga Museveni yabayise naga mumulinde omwaka ogujja nga tuvudde mu kalulu mudda mufaanana mutya baddamu baba badde naye mubagambye ab'emityana insha allah musanzu ziweddewo naye mulinde omwaka ogujja mulabye mutya si wala nnyo kumpi insha allah mudda mufaanana mutya batu balidde ebiseera waman adlamu ani asinga obulyaza amaanya mimman iftara okusinga oyo ayogera ebyobufere ala llahi ku allah kadhiban nga naye akikakasa nti alimba yali amusinga ata byabufere naye nga akakasa nti alimba katonda ani yaza mariya nyinaani nyina katonda mariya ye maama wani obwo bufere oba si bufere kati bwembuuza nti ataani ani azaala ani yakola mariya kikatonda omwana ne maama ani mukulu mwana fara bufere iftara ala llah boogera obufere ku allah kadhiban nga balimbira ddala abantu nga batubalaba namwe abaganda nabagamba dda wano muli bazzukulu baani sheali muli bazzukulu baki nenambi kyo ekiri basira kintu yavwawa mutabani wani gulu mu busiraamu yani ya allah azaala tazaala kintu mutabani wani nenambi bajja ku nsi kuno nga bavaawa nga balya buki bajja nti katonda wa kika kyoyo awa mutabani wobusa mwavu wa kika kikatonda mutabani wange agenze ku duniya eduniya yo nerimu ebirungi mulimu ennyanja mulimu biki namugamba kujja kuyanga busa banywanga nga banywako banywekerezaako ki sheekh muli baganda bintu mwabisomera mu bimanyi byammwe byadda byebyo byakomawo byasanga tulifa basiraamu alhamdulillah mungu nabitutaasa nisanga omukulu ngaako omusajja omukulu agafe bazzukulu baani ongaako okyali musiraamu kintu bwomugoberero oba olikyali musiraamu bintu byammwe wano mwina engeri gyemulimu banyanga musulo nebaliikirizaako emmere baana baani nga bavaawa ebufere wakadhaba bilhaqi natakomoko nalimbisa byetumusomesa ebyaki bino ke mazima gana amazima lakad jaakum rasulu agambe ntya allah nabi saa sallam yajja bilhaqi bilhuda wa dini lhaq yajja n'obulungamu
lwaki yayita obulungamu yasanga society buli emu erina bwekkiriza nga bwetukkiriza ebyobufere mu Buganda mwana wattu netolo waliyo bibifaanana nebusooka gyebiri nabuuza abasooka envunza zibatta kino kino si nvunza njereere zirimu obwakyabazinga obutalinatereera bintu byaffe nenvunza nezimaidimasa niziruma akulira abazadde niziruma abayizi ne batica batyo oba ne baradisi bazirina azavulagani titwagala ddagala nti kyabazinga ajja kumala kutereera bwongo bwakyo oba mubirabo tiboti mubirabo ku tivi babitulaga nga batwalidde abantu mu kitundu eddagala ng'abazadde bagamba abaana mudduke abaana badduka tebagala ddagala bintu bino bya buwangwa envunza zirimu obwakabaka omuntu bwabbinkira ennyo mu byobuwangwa abula olubula lwotalabangako etubatugamba mu swala ghairi almaghdubi alaihim abaabula Allah batutaase kubanga babuza abantu ne babonabona n'okubula wano nosanga omusiraamu nga ddala yasiramuka ne bamusumikira ne bamuteekako n'olubugo mumwe ne bakwasa n'endeku ne bateekamu enseko ebbiri kyali osobola kikola ngoba wekkakkanyiza nnyo akasajja akatamiivu ne kakukakkanako kakwasa effumu akatandiko ebintu byennono yesi byannono naye ebintu ebirimu aqiida tusaana tubyewale kale musomeddwa kuba ebamu Qur'an yadde ne babona emitwe bannamwandu bambi babamwaka emitwe ne babasiba ebisimanya biki balagire eddala ennaku tibannange yefwe sijja nnyo kubajja ku bintu byammwe mwesiba ebbombo ku mutwe samusajja kagikaweesa asaala n'enkofiira yasibya akabombo ku mutwe mukasirako nga mukole mwalula baana kabombo kaali ka mwana kabombo Yusuf kirundu kyekiddawo kabombo kaali ka mwana kabombo basira mubimanya amazima ge nyini musize musiri temuzavula mumanya buntu bwammwe mubisize mubuyimbira eri si bwawano kataleesa ebyeri wano sanga musajja mukulu yesibye ebbombo alisibye muno mu kiwato ng'omusipi diri ku kanzu ne ku nkofira tayagala kujja ku busiraamu bwe musajja musiraamu enkofira kweri n'ebbombo nitwerekereza bakasuida dhikiri kabombo kaali ka mwana kabombo nange nkambadde yadde ndi musiraamu temutujjaako byaffe bamaze kusaalayiza n'ebbombo lyabwe ebintu ng'omaze okusiramuka by'oteeka okugaana tiwallahi ekyo nkiganye ku lwa Allah sijja kukikola babibakoleyo ebbalibbali batiisatiisa ne batya Allah yagamba walanabluwannakum bishaiin yakwaleetera kutya babatiisetiise ne baba nayitawo aya negamba wabashiri asabiriina mubanyolo asa wallahi wakawo bwomala okusiramuka ebintu byoteeka okugaana yadde nga majority ebyagala nga nekyo nkigaana kwalula abaana bajja kukubabule wallahi bakubabule kkiriza bakubabule akkiriza bakubabule bakeya ndi musiraamu siraamu bwatulagirira bwetukola sala embuzi bbiri yita abasiraamu bakoleki yagaidwe batiisatiisa shai min alkhawf bakuteekamu okutya bona oli omuziro mwe abasinga obungi wano temulya miziro gyamu temugirya sirwakuba nti egiwooma aga nti aleka gwebaleseka baina eddwa zaabwe sikubanga gumbabuliraawo basiraamu nawe omusiraamu ku mulembe guno kyayina etegera ekitumbavu abendiga tebazirya ku mikolo
wale watu wayoseka Musa ebuye yedira ndiga nga tubobbola naye endiga n'abaana be bonna balya mulamu gwani tekulya ababuka balya nomale yazituleetera ate motoka nambala mukwata musiraamu yasiramuka yasala n'okusala Sheikh Musa weddira kindiga okola usala kindiga sajja musiraamu nga talina muna kukankana nosanga omusiraamu kati sekakala olyenzenene gwe akutiisa laba kinene kyokoze linde ekinafa mu yebiraka likibiraka ki lwaki ekiva munamu kati bwotino ti olya ekiraka totatya namu omaze okukiteka ekiraka kiba n'amaanyi astaga tugambe nti ebyobufere abantu babyogera ku Allah buli muntu alina bwategeera Allah buli ennaku zino waliwo ku TV ku program batulaga abantu b'engulu eno oba bateeso balaga ngeri gye bali bajja bakkiririzaamu Allah abatwa aba program eyo mugigobeyo ebeera budde nga bugenzegenzeeko kuba mukooyi kati abantu bedda balina bo basinzanga njuba abatwa naye munnange abasajja abo myaka nga ndowooza nga 6 emabega baali ku lusozi lw'Teeso waggulu eyo kubanga ku topiki yasembyeyo batugambye nti bwetunuulira ak'olukumi ako kaliko enjuba bakalaze kuliko enjuba eyo bagijja ku lusozi eyo waggulu abasajja abo abatwa gye babeeranga kwegamba kinjagaddemu nti abantu baava dda nga balina engeri gye bategeera mwani Allah kuva ddala ku bisaawo tebunnajja nga abantu bayiya Allah yaani basinzanga awo basinzanga njuba abalala basinza mwezi abalala basinza ebintu by'enjawulo nga banoonya amaanyi ag'enjawulo agasukiridde ku ntegeere ya bulijjo bubalabanga Ibrahimu alayhi salam Allah atunyumiza lumu yayagala okutegeera Allah n'amulaga enjuba falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala la uhibbu al-aflin yaraba omwezi negujja neguvawo nalaba enjuba nalaba emunyenye nagani wateeka okubayo Allah asinga ebyo kuba bino bikyukakyuka wateeka okubayo Allah atakola ki atakyuka kati obwongo bw'omuntu okuva mu butonde bwe bujja bunoonya ki Allah naye nga buli omu ali kulongo namba ne baleeta bilhaqi amazima yatuleetera amazima yaani nabiyuna Muhammad buli ekyawukana n'ekiri mu Quran buba bufere nga kikwatagana n'okumanya Allah yaliwo afaanana atya qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid lam yulad buli ekyawukana ku ekyo buba bufere agamba nti wakadhaba bilhaqi lamma jaahu omuntu alimbisa amazima nga gamaze omutuukako enaalemera ku byobuwangwa bwe amazima gamaze okujja nti kino kituufu bw'ozaala omwana kola bwoti ne bwe babeera babiri kola bwoti kino amazima nti omuziro tigwira kigwijja kukukola gulye Allah nokyogera ebweru wa tawuni kansa bakwenda omuseeko musiru sigwenkata ti alyesenene ti nekisimaina kumanya kuno omulembe akuyita mulembe omugana kiki nkyayo astagfirullah bilhaq abaganda bambi oluusi ebintu byabwe ebimu babiteekawo nga birimu hikima naye bano abantu abazze ababulijjo ate ne hikima tebazinoonyamu mukwano gwange omu yaŋŋambye nti abaana abawala babagananga okwebaka mu njuba yasomesa Luganda mukyondwa ki yamugamba nti bw'olebaka mu njuba nemala ekubuuka bweti ojja kufuuka omuki bambi olw'okuba nti edda tewaalinga ngoye nga bwe kaneebaka mu njuba kajja kukunama
nebateekawo hikima jakufuuka omusajja naye abantu banoonya hikima zaali mu bintu ebyo nebabitwala oholoseewo bwekibeera nga okulya omusiro bakuteekawo ti kabonero kammwe mumwe munaalabiranga tukitegeeza kukola ki butagulya bajjamu bye bajjamu amazima bwe gajja gekali wamu bwe gakuntana n'ekyaffe ekya Buganda tusuula ki netubeera n'ekyaffe tuli twasondanga sente z'amasiro naye abantu bakyekamu sente nyingi amasiro fe twali tetugawagira naye ate kaakati tuwagira okuzimba eno bagiyita batya masengere kyalina weekwate kalyana byaki neba n'abataddewo okuzimba eddwaliro tuliwagira essomero tuliwagira tubina bikontagana naye ate kirimu akazi alaisa fi jahannama mathwan lilkafirin balowooza mu jahannama teriiyo bifo byabatakkiriza bapinga amateeka ga Allah tebiriiyo buli muntu gwosinga okumanya wano fe tukusomesa naye okwawulawo kukwo niye omuntu bayinza okusomesa nomala omwezi ngaoli wana ate noddayo eka nooba n'akaseero k'abalongo ewamu mwezi obusuula kumanya kabbo kabbuko olina naye lubugo lwammwe lwajjajja gwe walukuma balukulekera ebintu byekitumbaavutumbaavu ebyo tebirina kyebigenda kukola tebiyinza kwongera ku buwangazi bwo wadde okukola ki Allah agamba walladhina jahadu fina eno aya teri atogimanyi aya yabasabiri ono yagaba walladhina jahadu fina abo abakola ki kaweefube nga bamukola kuki mufiina tekitegeeza mama fiina jahadu fiina bafaanagana nti fiina noli fiina naye fiina muffe nga kawafube bakola kaweefube waffe bakabasana ku lwaki lanahdiyannahum sublana tujja kubalungamyagwa mu makubo gaffe subuli sabil urura yakyo subuli tujja kubalungamya mu makubo gaffe agaki mu byenfuna tujja balungamya politikisi tujja balungamya mu ddiini tujja balungamya mu mbeera eza bulijjo tujja balungamya makubo mangi ag'eddiini abanakola kaweefube nga bakabasana ku lwaffe kutusanyusa naffe tujja kubalungamya tubateeka awatuufu mu makubo ag'enjawulo wa inna allaha la maa almuhsinin Allah alina baki abeeyisa obulungi al ihsaani kyeki an ta'buda allaha kaannaka taraahu kwe kwesinza Allah ng'olinga amulabako fa in lam takun taraahu wa innahu yaraaka oba tomulaba yakola ki akulaba almuhsinin sibagambye nti eno aya sabilillah nid mukitwala bwe muti nti basabilillah Allah yabateeramu aya nedda be basinga okugikola ki bagikozesa nga bakwagazisa omulimu ekizibu kyetufunye mu busiraamu waliwo mukimanyi basiraamu ku mulembe gwa nabbi waliwo abasabilillah baaliwo ate abatabuliigi jumane zukuli obusiraamu temwabuyingidde eggulu abasalafu abaaliwo be baki bibuuzo tugende mpolampola bamuhibbiina jamaatul khair mwonukulu bino ebintu byaffe byammwe abakadiyani abashia bani abaaliwo abamu mugamba baaliwo abalama kadu abo tebaaliwo
abaaliwo baali babayita baki mwe muliki musonyiwe bannange ebintu bino ebimu sibibuuza njereka bintu byammwe abaaliwo baali baki nga babayita baani mwe muli basiraamu nabali baali basiraamu mwali mba muhibbiina jamaati lkhair ate ngebimanyi agati nange epulabuli bukoto nateete tubeere feya omwoyo gwo gubuuze waaliwo baani basiraamu nammwe muli basiraamu siwe kiri kigiza mwalinga bali kati mwate mweyongerako akalala bukoto nateete jemazukulu shia tabligh byajja bitya ate bikyajja oli ajja kubutukeraga nti nze kino kyendeese bannaye sikirimu nnyo bambi abatandikawo ebibiina babitandika na mwoyo muki naye wekibuke abaddawo babiteekamu ebitabaddemu oli kino oli bwakulaba Haji Kaweesa nga gwe toli musaafu gwe omwekirevu buti astagfirullah alazim oli musiraamu kwe muli basiraamu abasirafu tuli basiraamu abazee byajja biki ebyo mmwe mwongere okunyonyereza nsaagala ku muntu kumuggyako kintu kyewabula tubuuziganya bubuuziganya wali tubayita discussion abaliwo oluli babayitanga baki bamuhajirina sibe kiri ne ba answari sibe kiri muhajirina kyakitegeeza ki kyali ate ba answari katwalinawo basiraamu nga bamuhajirina n'abasiraamu ne baki mukoto nateeti baaliwo Juma Sekiti waliwo alina kyategeddemu essuula eweddemu eweddikiyo bisimillahi rahmani rahim surati rum agisaaka yabiroberawo alina engeri gyabitegeeramu basiraamu bwetumala ejjuma wali temulabawo ekibinja ekisaala wali nga kisaala ki dhuhuri naye golowooza bali fe tetusaala sibe giri batubalamu amagezi fe abatasaala bagaba abasiru bamayazazza allah togenda nabangi abangi babula bali yendowooza yaabwe batunuulirammwe ngaabaki abatategeera byemukola musadde jumanjeezi basi diini yaabwe kakati ate mmwe abalengera abali mubayita mutya oba bali ku katemba obusiraamu tebusobola kuba mirundi ebiri nga bali kukyuka tuli ku kituufu Haji Isahaka poyinti gyaleese nno nkulu esaza abantu ejjuma naki egamba bwetu nti abaana Adamu bwe muba temuwera 40 juma yamwe tejja kutuuka mwino gigattako ki layini eno eriko bameka layini emu eno eriko bameka nti kiki olira agambye bateekwa okuba baana baboobo abaana baboobo ahrara baana baboobo omwana waboobo ye muntu aveeka ku mulimu gwe naddayo nga simusibe ku mulembe guno be basibe abasibe meka betusalira buwano basi ekyokubiri agambye Ash'ari mukimiina nga siba mukimiina kitegeeza abatali ku lugendo
bwana uli batambuza wano mugenda jeza kakani ali bafaaki kitabo kyabwe kibagamba mukimira kitegeeza sibali ku safari nga basabilillah abasabira bali ku safari siba wano naye kuwavuddewo muno jjo sijodde wamu oli mutambuze oli mutukuze wawo obuzibu buva ku ki omulaba bali ekizibu kye balina kiki essomero lyokka lyokka limu egalyazze wano okusala lijja n'abaana 5 nga tebaba mu kitundu ekizibu kyava ku ki akati kiringa dda mukadde wange Haji Isaaka tulina amazibu ge tutakkanyamu naye nze bwe mba nnyingidde mu swala sisoma na waitu naye nali nga gisome dda naye kati sigisoma nzija buzi nenkola ki lwaki luli nali ngisoma nali sinabimanya bambi naye bwe nabitegeera nagivaako siba kiri nekisiibo twanwirirana era bwe buzibu tuba tuli ewa Haji Sengoma Allah amusaasire mutabani we gwe twagenza okusaalira sheekha ambuuza otyoti eniya tugenda kugisoma tutya mayiti teriiwo tugenda kujja tusoma konze bulijjo ogisoma otya nga waali nagimpitiramu konze katuyagala ki nkyona taliiwo kagambo taliiwo kweyagalamu bintu bya discussion kwemba nkubuli okanyigewo ninjagala yonna namba nti nze sisoma nniya naye oyagala kagambo kali era ssebo mba ndi awo Sheikh Matovu najja nemuga Sheikh Matovu kibuzo kinyiize wano badde nkusaba okinya n'okuli omanyiize bambi ebimu bwendaba genyonyola kasijja kutuuka mukwata mulala Sheikh nyambaako kibuzo kinyiize naye Sheikh amanyi naga kikwiza kinnamye ssebo aye n'oli teyasanyuka kiwono yayagala nze mwe batusomooza era ssebo tebandekera awo ne bansitula nti ssebo somesa ku nniyayo enniya ya rabbi tebagisomesa enniya kiki basiraamu enniya mu bitabo ebikadde erikkiriya nekugamba anniya kyeki kasdu shaiin kwe kuluubirira ekintu kyonna nokiteekako ebirowoozo enniya nokutarina bifiilihi kasoba nga nokissa muki nkola twagenze kubba mala kwatula nti bisimillahi rahmani rahim tuze nemundu 2 tugenda kubba baasi 3 nga twagala sintwala 2 olwokuyatula enniya ogenda okole abulakola mukwasi mundu zaabwe enniya ziri waliwo buli ayitawo tukuba kibooko buli ayitawo tukuba kibooko tamala kwatula enniya yemujeeka kakati bakadde baffe bano okubagamba nti nawaitu maliridde swawumu enkya kusiiba gadin olunaku lwenkya ana adai siriwa buli buliwo farada kinkino kiso kya farada lillahi taala allah yakitulalikako imaanan tulina ne imaani yekyo wahtisaban era tumanyi bajja kukibala tiwaji ilahi katukisobola kwa allah azza wajalla kati atabimanyi yasiramu seggulu weggomba omuzikiti guli jindi akoze atya omuwa magezi ki agenti enniya bw'otagireeta tosiiba omuga magezi gyasiramu seggulu anaasiiba oyo ajja kujja kati bamugaa nti ogenda we basaliyo etaraweehe enkuba etonye taraweehe atagisadde asiibye enkya era okyaka nti sheekh saasiibye nti saafunye budde kugenda wa imaamu enkuba yatonye tanwiridde ani musobya enniya ebeera wa inama al-amal basiraamu enniya eri mu mutima bulijjo mbakubira ekifaananyi omuntu nga yavudde wano nga tugenze ku kisaawe gombe ekuba naani nesinga buli muntu alina ekimututte waliwo yagenza okulaba goolu n'akapiira omulala ayagala kusinkana n'omuwala eno nebaga nti bateebye tibimukwatako yanoonyaki wali yagenza okubba essimu abakazi bonna yitakuba yite tabiyitaaga yanoonya ssimu
iniya yamugyewa ika bana bagenze kumvira abakuba enduulu batebye ngono yabayita mwana onyani ayina essimu etegeera amal biki atugenda wano okuziika ekirabe mulowooza ffenna tufuna empeera z'okuziika ogenda okuziika ngeri ye yavudde wano ng'agenze kuziika musiraamu munne afune empeera eziri muki nagani nyaseekaali andabe obwadda munuunye ali luddawa era bwakulaba owulira ki ekyapulota ekikoze eki alhamdulillah mukutteko munga muzimu nesimulabye nesinsonga kasana ze kuziika man amal biki fe twavanga wano nga tuli bato nga tugenze ku mawulire otwagenda nga kukola kishaali nesinga otuukeyo nga kawunga eniya yeeyo eyo twagendanga kubuluja twatandika okutusosolangamu gyebafumbangamu okuwakatokosijja genda eniya yo agitta wallahi omusiraamu nakola edduwa baba balinda emmere ne baleeta akawunga nga kabijanjalo bashekhe nabagamba ntiriri ate ebisiika nti banne mwabimanya bikiraki birumya abantu embuto tufunye bembe boyiro bijanjalo akawunga eyo edduwa etuuka eyo buli alinnya eggaali agamba ati akitukoze atumazeemu ki akajanja agisaaka edduwa ebantu yagaidi waleta jiraga kera eniya muktarinan bishai tugenda kuduwa naye waliwo bekikola ki bitusuubira ebirala edduwa ebaako ebintu byayo basuubira enkoko kati basheera bayinza okulinda enkoko nga tibazirabo naga nti teriyumva ndala nyamanjerere waliwo atugirya naye teriyumva ndala ebinyeebwa gye bintu tubuuza enva ezawano yavudde eka waliyo ebinyeebwa kale ekiraita emendala mu gyoli abasheeke baki ezo zeniya basheeke bagena eniya zaabwe era bagala basheeke muyingire mulye abatali basheeke bateeka okuyingirayo nga basubirayo ki eniya yaabwe baga nti eri ewali enva endala zino ziba z'abasiraamu muslimina muslimat al ahya minhum tebazagala bali abalira ku akhira tebagala balire ku dunia wano asuriya obudde buli bismillah rahman rahim surati rum eno yali empaya bwakabaka bunene twalinanga Persians ne Romans mu buseera ebyo Pasha be Bafarisi abantu abo Allah yabawa amagezi okuva edda mu ssaawa za leero ndowooza nakati mubawulira ekitundu ekyo kirimu abasajja abayiraani olwaleero abagulumbya Amerika mu tekinologi wa nuclear baki abantu beerudde eyo balinanga obwongo nga bungi up to now nakati tekinologi bagwisanya naki abasajja abo baali bagezi Bafarisi ne Rum yalinga ezingiramu Italy abazungu bawo bonna waggulu kakati obwakabaka obwo bwalinga bw'amaanyi mu nsi yonna kale watwalinga nga tulina Amerika ne Russia gemaanyi agaaliwo obudde obwo Faris ne Rum naye ab'amaanyi lwe babeera buli omu aba atya munno okukola ki aba amwerinda bateranga okulumbagana ne balwanagana nga bano baagala okutwala amatwale g'abano nabano nga baagala okukuuma amatwale gaabwe baleke gabatwalako wakati awo nga waliwo obuki obunkenke olwaleero Russia yali y'amaanyi si bwe kiri ng'ebiisanya nani Amerika neekozesa abatwalabaani mubawulira by Bin Laden Amerika yabatendeka abasajja abo nebatwala mu Afghanistan ebayambe bakube Russia basuule Russia omulimu baagukola abatwala bana ne bakuba Russia negwa amatwale gaayo ne gyetongola begamala okwetongola abatalabani ne bekyusiza baani
nti affe tuli basiraamu please tituyinza kukkiriza ki ne batandika okulangira naffe twagala kufugibwa ng'abasiraamu state z'abasiraamu. Afghanistan naye tandise, Pakistan naye enjala kuyingirawo, India zawagala zirya nga nti ate abasiraamu batufuukidde ekizibu eri tumaze ogiswala kati basiraamu be bafuuse obuzibu up to now kikyali kizibu. Russia egudde, Chechnya yazeefuze, Ukraine akakati olwaleero muwuli olutalo lwa Russia ne Ukraine luva kuki? Russia egamba no, twalina amatwale gaffe nga magazi. America ina states nyingi, tuli basajja bakirimaanyi, lwaki batuyuzayuza? Tulina okweddiza amaki? Simwe mugobere biri mu nsi. Tulina okweddiza amatwale gaffe. Lwaleero ekiri mu Ukraine kirala. Russia yagala kweddiza amatwale gayo edda yabeere superpower nga luli. America kyetakkiriza. Era wenjogera kati America eri mukwagala kutwalayo biki? Musajja ono bw'amala n'addamu n'abeera w'amaanyi tuba ku bunkenke. Akati ekitundu ekyo kyekyalimu Faris ngeno waggulu mu bazungu abaffe bwe tumanya aba bulijjo eyo Roman Baroma ndio betogera Abaroma kiba kitegereka. Naye Abaroma abo n'Abafarisi banjawulo mu ngeri ki mu byensinza. Abaroma bafaanagana muko katono ku basiraamu mu ngeri ki ti Abaroma bakkiririza mu bitabo ebivaawa mu ggulu bo ba ahlul kitab balina Bible balina kyebamanyi ku bya Allah. Abafarisi damama fiina pure oba ntegerekeka bwe njogera mama fiina basamize ebya Allah tebabimanyi naye ate Abaroma bamanyiiko. Era abasiraamu bw'olowooza bwe bajja nga Rome erwanagana ne bamama fiina at least baali badde ku sayidi ki? Lwaki? Allah yagamba wana minhum kisisiina wa ruhbaani, mulimu bakisiisi abategeera eddiini. Era ng'omuntu ono mwangu wakukombisinga kuyingira busiraamu okusingako kwoli oli ali wala naye ate ono ali kalekaliko. Oba ntegeka busiraamu? Nabbi sallallahu alaihi wasallam lumu baba basima Khandak ng'atuuse e Madina emyaka ng'etaano mukaaga n'akuba ejjinja. Basahaba baatuuka ku mayinja ne gabalema enjazi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ne bamuwa ensuuluulu n'akuba enjazi naye ng'enjazi zivaamu ensasi. N'abagamba olusasi lwe mulaba luvuddewo wano Allah ndaze nti Roma tumaze ogiwangula. Naye nga Roma eritwala Khandaka eriko ebyafaayo bingi. Basahaba baabonaabona nnyo. Bamala okubonaabona ennyo sahabi omu bambi n'alaba nabbi nga enjala mpitirivu ebaluma ate emmere tewali. Sahabi omu bambi n'akwatibwa ekisa n'aga nti eka egyo nnyinayo kamere naye kamala abantu ng'aba. Kyava asooba n'asitaadhana n'aga ya Rasulallah nsaba kuddakoka. Tebwaddayo eka n'aga mukazi we ngenda kuyita nabbi n'omuntu ng'omu babiri muyita tera kutambulira awo ti imaamu muyita n'ajja n'omwana akulula eggaali. Tegekawo emmere nga y'abantu babiri basatu. Njagala mpite nabbi oli ajja akole ki? Ali ekamere naye ndaba embeera mbi nga basibye ki? Bisibye embuto zaabwe basibyeko ki? Baddiranga ewuzi ne basibamu ejjinja ne basiba ku lubuto. Kati sahaba mukazi n'ateekateeka. Bamala okuteekateeka mbaze genda obayite. Sahaba n'ayita nabbi nti wayi mbadde njagala ogendeko eka ati waliyo akantu ogireko. Nabbi bwe yasituka n'aga abange Sheikh Ali atuyise mugire tugende eka. Zise mugambya mukayi mbadde ngamba bwiri
asenzi ngetikisime yantu basa atakale wadagala kulyaje ye yalanga mulanzi mwenna babayita she atukoze ikram jumla Allah amterimu obulungi oberanga kwe bwaba mukazi wona abalengeranga bajja akubalamu amagezi ngambi abantu bajje basatu kati esomero lyonna lirisiwa sajja munenjala mudaba bikanjala nyere sallama n'agamba ndagirira walise piki emmere yiiri olowooza asongayo nga wasongeka yiiyo nabbi n'agaba buli sahaba nabbi n'akwata ku mmere n'agaba buli asenaasene ne basena emmere ne basiba ne bagenda ngaemmere tekoze eyo yali mmere oba waliwo ekirala yali ekyali mmere kyali ki amagero bw'obanga gwe obadde emabega bwa nabbi nemusena nga tuggwamu nagaa buli omwama ntuli tayali buli mwasibye ntitusibye tukende tugende bwe muddayo okusima omuntu oyo bwe mumutunuulira abasimisa mugamba mukiki aliko ki mulina longo namwe oba muli mu kintu buli kyabalagira mukakasa nti kiki ebyafa byonnabbi bingi nnyo naye lwakubeera nti obudde bwe butono so ekitwetedde okwogera ekyo nti nabbi yali akuba olwazi wakati mu njala ne muvaamu esasi akasasi n'agaba abasahaba akasasi kemulabyako kabonera akatulaga nti ruumu tumaze ogiwangula bonna bakakasa bukakasa kyakoze eki ruumu yawangulwa oba teyawangulwa insha allah tujja kutandikira awo ndowooza subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka